Mukyalo oyo gwe bayita Mutesasira mwammanyira nnyo ku linnya Mutesasira nenga amannya amatuufu omuyita Juliet Nalujja. Mwaka gwa 2005 asobola okuba ate ng'ayingira endongo eno era nasobola okuba ate ng'ayimba gospel nenga wadde okutandika atandika n'ennyimba ez'omukwano. Oluyimba lwe bayita Ekikunyumira bangi ne bagamba nti oluyimba akoperwa mu mukyala gwe bayita Samali Matovu. Abakajjukira omukwano oguba gunyuma aka Samali Matovu n'Ekikunyumira woba oziwulira zonna zitambula ze zimu era omuwandiisi yali omu ne producer ali w'omu. Kati abayimbi bebayawukana bokka. Kati omukyala gwe nkutegeezaako yoyo omuyimbi wa gospel gwe bayita Mutesasira oba amannya matuufu gwe bayita Julie Nalujja. Akadde kano amannya agenda agakyusakyusa yeeyita Julie Birungi era bw'oba ogenze ku Instagram oba Facebook ye akozesa amannya ge bayita Julie Birungi era nga yazaala abaana bano abasobola okuba tebawangidde gye bayita East African Goers Got Talent zaali 2019 mwana mwezi gwe bayita Ezekiel ne Esther abasobola okuba tebawangula omudidi gw'essente era ng'omukulu ono omukyala ono gwekutegeezaako era nga bbaawe gwe bayita Pastor Stephen Mutesasira gyevuddeko weekend eno yasobodde okuba ate nga yazzeemu okuba embaga nenga omukyala gwekutegeezaako Julie Mutesasira yasomerako mu masomero ag'enjawulo. Yasomerako gye bayita Buganda Road Primary School, secondary nasomerako ku gye bayita St. Bali ku Ddembe Mitala Maria, yasomerako ekitante college, nasomerako ne Wampeewo Ntake. Yasobola okuba ate ng'asomerayo era ng'ategeeza nti mu senior 4 vacation senior 4 yasobola okuba ate ng'agwa mu mukwano ne pastor ono yali amusumba omukulu gwe bayita Pastor Stephen Mutesasira owa Redeem bagita Redeem Church side z'Ekamoki eyo era yasobola okuba ate nga mu bufumbo bwe yazaalamu abaana 3 nga bw'osobodde okuba ate ng'owulira. Kati omukyalo ono gwe bayita Julie Mutesasira era endongo yasobola okuba ate ng'agikubira ddala era waliwo okusika omuguwa abakyaki yali asobola okuba ate nga asabira ewa bbaawe saidi z'Ekamoki nga bagamba nti omukyala azze mu music w'ensi ate nga bbaawe wa gospel ate nga pasita biki byonna era mu mwaka gwa 2016 basobola okuba bafuna obutakkaanya nga kigamba nti omusajja ono yali asobodde okuba ate nga pasita amugamba ave mu ndongo n'ebirala bingi nnyo gamba nti yali amutimpula mu mbeera yasobola okuba ate nga etambula bwe bitutamanyako wabula nga ye Julie Mutesasira yasobola okuba ate nga ategeeza ng'ayita ku bikutu by'egyenjawulo ng'agamba nti omusajja yali amucunya. Kati mu mbeera eyo omwami ono okuva 2016 baali baayawukana. Kati omukyala gwe bayita Julie Mutesasira kwe kuba ate nga asibamu ebintu nasobola okuba ate nga yoolekere Canada n'agendako ne mu Amerika eyo naye nga gali mu nkubo gagamba abamu bagamba bino byonna okujja wayinza okuba ayagala butuuze nga bw'omanyi nti okufuna obutuuze bwebweru bw'ogenda mu mbeera nti ate nti oli mu bufumbo bwanjawulo obutakkirizigana na buwanga bweno obeera oyinza okufuna citizenship ey'enjawulo. Kati akadde kano kati bagamba abamu ayinza okuba anoonya butuuze ng'akozesezza chance eyo. Omukyala gwe bayita Julie Mutesasira. Kati omukyala ono gwe bayita Julie Mutesasira erinnya mwamanyira ya music yasobodde okuba ate nga ebifaananyi akadde kano ebitambula ku social media yonna ezitambula nga biraga nti baamukubye embaga yakubye embaga. Julie Mutesasira yakubye mukazi munne embaga Maulana era ne kaadi ng'agitulazeeko awo byefaananyi ebitambula nga Julie Mutesasira ali mu mpale ne suuti gwe mwali mumanyi nti ng'omukyala wa gospel ebyo takyabiriko ali Canada gye yagenda akadde kano era yasobodde okuba ate nga yakubye embaga. Julie Mutesasira oyinza okwekumba ayaya Julie Mutesasira nabegudde mbalokole era ng'omukyalo gwekutegeezaako bawe Pastor Stephen Mutesasira era Pastor Stephen Mutesasira weekend eno gye twakamalizaako yasobodde okuba ate nga yakubye omukyala gwe bayita Nabakooza embaga Nabakooza Joyce yasobodde okuba ate nga yamukubye embaga. Kati n'omukyalo n'agamba nti kankube equalizer eya Stasha Mayanja esobole okuba ate nga nange akadde kano ali mu Canada ali eyo side mu Canada eyo gyawangaalira bingi nnyo n'abayimbi bangi abasobodde okuba tebagenda n'omukyala gwe bayita Keko nga bagamba nti obufumbo bwalimu bwakifuula nnenge. Omukulu gwe bayita Kerekere afande Kerekere gwe mwawuliranga akadde kano mu Uganda yaddukamu naye ali eyo mu Amerika mu mbeera gye batambuliramu. Naye ng'omukyala Julie Mutesasira yali muyimbi mulungi nnyo wa gospel era nga ne mu mwaka gwa 2016 asobola okuba ate nga awangula awards bayita Vig Award oba ze bayita Victoria Gospel Academy Awards yasobola okuba ate nga ali omukyala eyasinga Female Artist of the Year mu Vig Award 2016 wabula ye omwami we gwe bayita Pastor Stephen Mutesasira asobola okuba ate nga ayita ku murugo gwa Facebook nasobola okuba ate yapostinze n'ateekawo yajjayo olunyiriri mu Bible n'ategeeza yagambye Proverbs 12
olunyiriri olwokuna okweyongerayo lwamuweereza. Embeera nga bwetambudde yeeyo ya muyimbi wamwe gwe bayita Julie Nalujja. Julie Nalujja abangi gwe mumanyi nga Julie Mutesasira. Akadde kano oba omunoonyako Instagram akozesa Julie gye birungi. Ne agensobodde okubateera ng'ategeera abaana be basobodde okubaate basayiniza out okuva ku social media. Akabanga katali kagere olw'okubaate nga bawulidde maama waabwe asobodde okubaate nga obufumbo bwayingiddemu tebutegeerekeka mu mbeera eyo. Ye Julie Mutesasira. Oyinza omwebuuza bulijjo yaddawo wa gospel. Abakyala ba gospel bazze batugendako mpola mpola. Omukyala gwe bayita Judith Babirye yava wa nasobola okuba teyayingira obufumbo obwali obwa Nnaalongo. Nasobola okuba teyamusuubiza nti wona batobuvuddemu kyonaalaba onaakiraba. Ne basobola okuba tebamukuba embaga ne MP gwe mwategeera. Akadde kano omukyala gwe bayita Judith Babirye yadduka ali bweru ali mu Canada naye ng'agamba nti yasobola kuba ate ng'afuna anoonya bubuddamu ng'agamba nti baali bamuwadde obutwa ng'ali mu Uganda. Gwe bayita Judith Babirye abamwebuuza nti yalagawa. Judith Babirye naye yadduka gyali eyo mpola mpola. Wona wosobola okuba ate ng'owuliriza ye mukyala yabakubira ennyimba za gospel zino